Toina wakuruma. Tumwe bazanyo mutonzi wafe. Kunku nyanje ya balema. Chiyumbo che chitaina mugaso. Zibidi damu kumalisa weji. Okakase. Echizi umuzivecha haitamu. Oba gezesa bugezesa. Butuna hatu gena kumaga ipi. Bugena ngo zibidi. Zibidi la gena. Muzikiti. So. Wetaka kusiri kidiro fumitilize. Wetaka kufumitiliza. Gwengomu. Kono wa yovude kubirunja mtonzo vya kolera. Wakati mukaka santi vyo nata jabi kuwira wano. Ogenda kunywa kutuzi tuke. Ogenda kukaka nila dala. Abadano nya fees. Boroza kuyalwazo omwana nga yalwala mutima kwa nonya zigenda buyindi. Kwa fees tuleke. Anonya fees. Nga wali wano. Ndozo wa fees atuleke. Anonye zobu pangisa. Simanya atobanyo kuvambu pangisa. Nga baseba na bali mutaka. Ndoza nawe tulikemu. Bino, bietaga gwengomu. Okwebu za ntina ye chinzi tanensi. Chichi. Sento anonya mmeka. Eseza kuja kudini. Oyagala mmeka. Era ngani. Ntikundi bwe yazifunana njala mfana noyo. Sala pressure. Ba mwenyewevu kudini. Tutendezo mtonzi wa furu tendeza wa kumwebaza. Wakati mkujukira jihatu je. Musuratu Ali Imran, aya 12:3. Allah ajukiza ba sahaba, ebiseera ebyo, olutasa. Luyabatasa, mulutalwe badiri. Yabaganti, lakadina sara kumullahu bibadirin. Wa antum adhilla. Fattaku Allah la'allakum tashkurun. Wa laqad nasarakumullah. Nga Allah yabatasa mulutalwe badiri. Wa antum adhilla. Wakati munnamba ya mukubere ntone nnyo era wakati mbunyomofu. Fattaku Allah. Allah mukubatasa akwe. Mwe kwate nnyo ku dini. La'allakum tashkurun. Mulaini ya kumwebaza. Fete twali wo mulutalwe badiri. Wabula twebaza le yataasa baganda baffe. Allah nabayisiza kedini otutuukako. Aye yombye tujigam otunulanga nnyo Allah jakujje akutasize mirundi mingi. Banji twalwalako ne tukomayo. Abamu twasoma ne tukoma we twakoma omuntu nalabira ddala nga tayina mugaso gwonna gwagenda kuwangaliramu mu nsi. Laba Allah byakusumululidde. Byatawadde na bakusinga kusoma. Banji bali mbikumira bya bagaga mbisera by'obuto bwaffe. Mbisera byo nga tulabanga bebebei. Obatuka kolwa leero nokkiriza nti mbutufu Allah wange nkuweki era nkwebaze ntya. Tubaze nnyo mutonzi waffe wakati mu kujjukira gyatujje. Azza tutaasa emirundi mingi. Jjukira makamu yakkuliza. Nzikiriza nsirikiriremu olusirikira naawe otunuleyo. Ezaali engoye ezo. Mukyali eri ewammwe bakuzaala. Wano wali wanzi otuga nti banzaala wali Kampala Road. Imamu Cheyune ye imamu na jana nkumbi. Bamuzaala lya ntonde. Mailo ziri mu bibiri mu. Botuka ebiseera mwe yazaalwa. Ne bakulaga imamu Cheyune w'emyaka egyo piwa no pitu. Siyon. Siye yeka nange kenyini. Ndi wa mkisanti mwami Ismail Sebugwa wono na sumanga na primary P2. Nga dero ye chiamani wenu. Kajatebo tuka kunze. Allah inobu yinza. Ozanga ibirozo ku Allah jako isiza. Tegaba de magezi go, simanyi go, siku yia. Teweko ya nyona jiolaga. Azaku isa, nonja azaku isa. Wali. Katibiyo kaba vichi. Biyo nebili mbulamu wabi mani. Goleza tachi maini toina mulimu. Tachi maini tiyavana tebana da kusumeru. Tachi maini ti president ye president wa mwe. Obana ya msuse kubususe. Techi soboka. Abi mani burunji. Luwacha wikoro wabu wacho. Bwabi ya gara. Monsi ye kuba antube. Gwe mungwe zobo yamba doro. Ezisika doma zezi nyonyora.
Lwachi tozi nyonyula, ngo yezo. Runobono ruda mwencha, onomana duwega ina jinsonyuane lero kankudemu. Teru inacha kola, o inakola chyo ya gara kuwa zozi izo. Ebitonde vyo na vya mtonzi wa fe. Abina kebetu, obikola bulichaya gade. Runo suze enteve ye weru, teweta aga konko na musambu guachiru. Neiba kuzanti aja, teutegira burunje, enteve nekula che weru. Ero kuwata mchino ndiseru gana. Kuwa di. O inako meka. Ezo zone bobo ya nebuchipache taka zeuro, zeuro zimuwe, akujeko uru sindik. Yaja wangu kwa luita. Ngora kwa nanyiri obusemba yu, chitikiza ntebe ya nge, zeni chusuze weru, okola angani kuntebe yu, okola angani mbura muo vo. Gwebo ya gara, butamdenga bo ya gara. Ehi ya huku wa yenjini vo. Oine nyocho okola kukubana vo. Bera wafunanyizwa, kakana tunyekire kumusaba, orusaba, orumoleka. Omulimu gwo gwa kumusaba ebyoku anukula toina muya domukono ya manyi dilwa na yanukula ya manyi butya bwana yanukula bal waddeme no butanukula Hamad mutawalla Sha'rawi yali Sheikh Allah msasiri msajja mu Misri imam cheno na mwagala nnyo mubimu kubigambo ya nyina chwanka magakao lwachi Allah keri yokuanukula omuntu mutunasabire miyaka mukaga miyaka 10 yanziza mama yatugamba Allah ba kyagala kulira kudoboozi lyo ngali musaba nga bwana ako anukulujja bireka okulyagala aligire nga licha flowing Allah wange ndi muddu wo ndi mwetavu obukirizo obo bole kamaso ge recordingane bigambe ebyo nga Allah uwawulira kitone ekyo okumusaba tumusabe ogwo kwanukula gugwe a ebigambo byange bibiri mpunzike kisokera ddala jukira ekigambo kino wakati mu banjo obutagala kiwulira ate nga ge mazima mu suratu Ali Imran aya 185 Allah yatugamba nti kullu nafsin dha'iqatul mauti buli mwoyo gwakomba kufa yagala obiwulira tamwa buli mwoyo gwakomba kukufa Kuna mire dunia, sala, zanya zara, genda mbidongo, webikire mna madhani, tewali buzibu, kullu nafsin, dha'iqatul mauti. Buli mwoyo, kwa komba kufa. Kakati, bionabi okula bikole, wakati mkujukira nti kullu nafsin, dha'iqatul mauti. Buli mwoyo, kwa komba kufa. Wekachoi nokula kwe wandukulula mioyo, obawe wandike wa, Otherwise, bobato ina kuweza kwe wandukulula mu mioyo. Ekitufu kiri nti kullu nafsin, dha'iqatul mauti. Gwe toba nnyo ozimbe burentos. Toba nnyo owerera abaana bo. Toba nnyo ozimba amaka. Toba nnyo ogule n'emmotoka. Tuwera biranga. Kullu nafsin, dha'iqatul mauti. Buli mwoyo gwakomba kufa. Nga tuyimiridde mu awo. Ekitundu ekyo kye twakasuna kuko aya. Bubaka Allah mukisaakye era mbwenkanya bwe aba abise. Nga abisaani abikidde gwe. Abise gwe nga tabikira gwe. Ngo kyayina wakakisa k'obulamu. Ebbanga lyonna gwe babikidde gwe ayagala azaako ki? Seka sebugwa. Ebbanga lyonna gwe babikidde gwe ayagala. Maziga, bwamalu gasangula, abuza nteekateeka za kuziika. Bwe guli, ebbanga lyonna gwe babikidde gw'ayagala. Maziga, bwagasangula, nteekateeka za kuziika. Kuziika kwawa, kwa saa mmeka. Ng'omutima gwange nti nnina okuziika Krismasi bugwawo, twasoma naye. Badde nfanfe wange. Teyali nnyo nfanfe wange, ono yalina mu luuta nzijukira. Kati Allah mukisaakya atuwaddeyo mukisa n'akubika ate nga abikira gwe nga kyakwagaza tegeka amaziika go nga bwetegekera okuziika ng'obikiddwa ow'omukwano gwakuwaddeyo mukisa gutegeka maziika go tugategeke tutya ekisookera ddala kumukkiririzaamu
tutya ye yatutonda. Aha. Waliwo yali aguze embuzi najireka yeyize bikuta mbuzi gwenzo ogwange gwade gwa kugula weyiye tekisoboka kati mulaini yoko kiriza mutonzi wa fe tasobola kutonda muntu namuleka yeyize byanalya kati wakati mukumukiriza mugo mutonzi wa fe byonne bikola obulamu bwa fe yabiteekateeka tebikoya tebikoya kanuka nkolera nnyo mubunafu waffe Allah mulungi kirozo mchereze wakalia tuzimanyi yadde za kawunga yadde lita za amazi yadde lita za amata si kiroza sukari kakati bwobole mereddwa kutegera bye wakalia atosa na wese ku pressure kubyonolya ekinzo kwangu okutegereke kachi byomaze kulya oba byotonnaba Wanji, tetuli mujuma. Muganda ange meji. Echi inzo kwangu kutegere kikachichi. Biomazo kulia wabi otonalia. Kakati, wenaine chizibu wabana bange valiliachi, vanaliachi. Soko wandike chiruze zo mchereze. Wakalia. Wandike neza kawunga, neze vijanjaru. Bozizulanga zoze zo, ndoza gubano ama gezeraga na tegera. Zonolia. Wabazo otonalia, bino babigana, nebili bileke. Ategese bino wali. Wallahi nakiza Allah mugaga. Buchanga lisa dunieno. Nakachachajilisa. Covid, mabiga kawa wafe Uganda, vademwe vyo kuiga. Zemwe nateke danti ulijobe tumanyengaba gaga, siva gaga. Naraba kwanza kwenda linkwa mpechifechi so kambo gaga mu Uganda. Nga saba. Wati wa mulaba. Mwa mduza mwali buchari batu. Na mulaba ku. Nganze gwe nalima nyinga kwa te chife chiso kamba gaga mu Uganda. Nga akura chi. Takuwa batu kanti ya liyayi naba asabida. Ya detuwa ulira kuruwa nyumanga be murugu nyantite vya chubuka. Kakati uruani mugagdu. Tovanga kumutonzu. Ye mugagga yekka atagwamu nebuzo rumu nti obolu nakwalla sasanya sedemeka sekayizo olunaku nzikiriza nkuze wafe Uganda ajalo ekitibo olunaku na wache yune mitwale ya kameza kati ezeza kamezo bazi bameko olunaku rumu kati atene je tugeze kumulimana tuweza breakfast na tuweza lunch nga neche guru era Allah Allah mubutufu bino biraga bwomuwe ebyo tuinza byogera kwani nga sabidda balala gotubadde tumanyingo mugaga naita zibuliddawo nga nokuzogera ko bamuzi wa misango tovanga ku Allah wo sala pressure munsi echa kutonza siku eyiya kullu nafsin dha ikatul mauti. Mbuli mwoyo kwa komba kufa. Akuwade yo mkisa Allah na kubika. Nga atabi kilagwe. Ngobufuna njizwa wukutege kama zika go. Wallahi, abatesetesa mazika gawe. Liba sanywe liye mkomerede. Liba sanywe litagenda koma. Akasira kokuzi kwa kwawe. Kabuli yeyo, chifumbi fobyo mjana. Kuyatege kama zika ge. Taina na kuyona. Eno baba kaba ngeri yali musanyulie era muzimu ku alamati husnil khatima mubimu kubiraga nti omuntu afunye enkomerere nungi bafa balika kamwenyu mwenyu bafa face erika kamwenyu mwenyu ruachi yateka teka mazika ge aya jeraga Allah natuka tuwa inama tuwa fauna ujura kum yaumal qiyama mugenda kusaswa bulike mwakola kununa kule enkomerero we yambulire buli muvubuka twali buzibu gena maso yambula buli mwana wa buwala ati mune sentiti yazikuwa tonyirira wali wagamba ko byonna bikole yambala ngabo yagala kunamirensi wa inama tuwafauna
ujura kum yauma al-qiyama ngabo bikora bugendo bisa surwa. Tuwabade South Africa bia mbanga Sydney. Tuina utuwabade seka mafo, shafiki mafo. Na yungeli chigamina chingu watako. Ya utungendu kwa nukudunia tulimu supermarket. Obrambo kekagali. Kati, ojote kambula mubo, vyo gendo kusa sura. Kupa tulifena. Kati vuga kagali kwa mwonsi, nga kubyo gendo kusa sura. Bobi tekamu. Teka mubo utambuze. Ramazani kegweko yodo mubo pakiremu. Ramadhani kegweko pakiremu utasara. Pakira mbuli cho uliro ya gara. Ogenda wali bisa sura. Nga tu imiri demu hao. Muliola babio pakidemu no marako. Banji wetuwa jene mbele ya tuiti lida ku. Imam biyatu gambio mkwano ngufuko mkwano. Jali ya nara ruka. Bakwata kutu. Balu. Na uli denu nabe. Nabe kora musendi. Chika musendi. Ngoli yeye njini lieduka. Yeye njini yekapitu. Nga mwana musilamu. Hanifa. Bipakire mu. Biteke mkagali kufuga. Wa innama tuwa fauna. Ujura kum. Yauma al-qiyama. Nga bobi pakide mu. Bogeno bisa sura. Abantumanyo wane kumwengi. Nga isma. Fatuma. Nekambuzemu. Kachobongo buga nchomutonzo. Yali hakula bila Uganda. Yenu tatu uka. Gobongo bugamba. Nchikati yenu. Tali iyo. Kogwe nikaweko le musende no mwenge nywa. Baganda bange. Tuandiko zeseza kakisa kumwezi gono gwa Ramadhani. Novela wachisa. Elio mutima go. Elio moyo go. Newe gamba ko. No. Newe gamba ko. Oyenze ichimala. Nduza chechisela. Ogalewo ni Ramadhani enu. Onyodo mwenge ichimala. Nduza chechisela. Ogalewo ni Ramadhani enu. Enviyo ziraze dunie bango. Kuna mide ichisela. Nduza chechisela. Ogalewo ni Ramadhani enu. Ebanga lyonna Ramadhani guba mwezi gwa kwenenya. Omuntu gwa asaana okuwunzika. Nga yenenyeza. Byonna bye yali akola nga Ramadhani tennaba. Agenda okufuma omwezi gwa Ramadhani nga mupya. Simula ennamba z'amasimu zonna ezibadde zigatta ku bwonoonefu. Ogenda okufuma omwezi gwa Ramadhani nga teri akunoonya. Bal teri ajja kukaka. Ekyo kyekituufu. Wa innama tuwa fauna ujura kumyauma al-qiyama. Nga bwe tubikola. Bwe tujjo bisasulwa. Oliredo sasulwe. Ebanga lyotambulidde ouli atonna matira byote bikumala ebyo wetagero yongereko mubimu kubiraga Ramadhani yomuddu nti ekkiriziddwa ekyo osobola okwemakinga kweyazaayaza embeera azo oluvannyuma lwa Ramadhani kewezuula ng'emize gye wawummuza tuyingire Ramadhani ogikomezzaawo kabonera akalaga nti Ramadhani yo tokuttemu. Kewezula nga Ramadhani ya alhamdulillah. Ojifurumye mungu olimulala. Kabone la kalaganti alhamdulillah. Ramadhani ya ngeno Allah. Ajikiriza. Chechisera. Tueteke teke. Wallahi. Tomanyi. Ngawe simanyi. Ovo inayo mkisoga Ramadhani omulala. Suratu. Suratu. Suratu Lukumani. Aya 33. Ala tuganti ya ayuha nasu. Owangewe naiti huo muntu. Omusilamu natali ittaqu rabbakum mukiririze nnyo mutonzi wammwe wakhshaw yawman mutyennyolu naku mwetegekere nnyolu naku la yajizi walidun omuzadde lwatagenda gasa an waladihi shay'a mwanawe kintu kyonna tyannyolu naku omuzadde lwatagenda gasa mwana. Banji mbachara, tuwa jeno lwa abana. Kasera kajja ngo mwana otu ina chogena kumugasa. Duna kuleta go kwete gekira. Atenga vita ndikira wano kudunia. Omwana uwa alwa alenyo, oburwade nebubula, gomzado mugasaji. Omwana uwa afa,
gomzado mgasaji. Lowoza nyo, wetegekere nyo lunaku. Abaana abaku suze dini. Abaana abaku enza. Abaku tusano kunyo mwenge. Ulebata ligasa, lota libagasa. Tueta agachi monsi. Bana kubabu urunji gweche chizibucho. Bwebabe rubu urunji gwengo mzadi nofunaji. Webu ulide, nebu ulide. Kuno konsituliko chisera. Ruachi gwa paki nze. Uwoli echisera, atino kuzikiza no zikiza. Chechisera tuetuze. Tuimirizewe swalatana. Eyalia ingideko musabo. Olwe nsonga yonna. Chechisero fukamire kumusaro. Wetonde lomutonzuo. Olwo kumujamu obwesige. Ogende obwesige jewalaga. Okukolera ku nsonga zo. Ngate yaliwo. Fukamire mwetondere. Ochuko murundi gumu. Yekago bango nyonyole nakuyo. Badwa Allah. Sala pressure. Byonabyo ononya munsi. Bibyo. Teri yali bifuna atali gwe. Wallahi. Nebo liba Uganda. Zino sere zofuna. Nebo wandisigade Uganda nga zizo Allah yandizirese. Ya kule anteka teka kujienu. Nebo olirurunka nootia. Togenda kufuna zitali zizo. Bino biruma. Munsi uli muntu awangalubula mubuwe. Oli munaku. Tuliba naku. Munsi wajja bwogu. Eroge na jiva mubuogu. Fetuja kusalira. Lwachoto banyo sembeze mikwano bano bibajjo kuza maiti yange Uganda. Echikulu siwa wuzikidwa. Mba kuzise mwesenyu, mba kuzizaka, mba wevuruga byonna chechimu. Vaku mwenge. Chechitufu. Katigobila wa hafiswa, no mwenge, atebe wa mu. Katiba joa ni wa koleji. Tuve kubutambuze. Gochira wanga Fatuma. No kwerenga. Gulaba bigata. Sente zofu na msaidie yo. Ziba zizo. Nebo wandi gumikiri zira wandi zifunye. Tubikuwa tempora. Chechisera uchuse nyambana. Chechisera tuve kumwenge. Chechisera tude kubusiramu. Wana madara. Betuna mweto ndira alo. Weto nda maze. Mbone dede. Alla taina zambi ya atasonyiwa. Sirikirida sirikiride. Ebi kuata kuduni abantu buli omu habara. Wano wali wakora nga tunulire nsasanya isima sebugwa. Wanga tinange nyino gule simu jiyagula. Nteko kufuge mroka jiyavuga. Nyino kusula mnyuma mwasula. Obara vipu nga oyu senta afuna nyenyi. Nebizi waina vipi enze ndi monaku. Aka sente kono osuna kasune isune. Wandi sunye dini yo. Wallahi tulibana ku munsi wajomu. Ero genda jiva mbubu omu. Leka kwe inura nabo sanze no. Kunywa nabo mienge. Kwe gula nabo. Please. Munsi wajabu omu. Ogenda jiva mbubu omu. Wetuze netuze. Ononya sente meka. Erezachi. Erangani. Nisaba lo chitiba tuwe. Obongo bufumitiriza. La wotu kane kumiaka joina. Ngatuma nina kusuma Kur'ani. Kumiaka asatu mwebidi. Kankubuze nga bonebuza. Kur'ani yo. Otekisa jiso manga bakwa dechitanda. Lwe tulireto mwalimu. Khadija mkwano gangashilo. Kur'ani yadi. Aja tisumayi. Gwe programu ye sometia. Kur'ani muli kuatagana di. La wazi vyo nakuluo nanga tojitu nudemu. Gobado chumayiti Kur'ani yo bubako kuveri Allah omutonzi wo. Munsi muno inzo kuwa muno bubaka buweta go kusingo wo. Bikule simu yo mkade wange seka rubinga. Ogendo njira wanga saba saja kweleza message. Daraso inzo jima rakonga tunda suma message yeyo. Wanji. Era wallahi we kango fulmiye nebo langati wa mjaku tatagani da wo. No dabo nunyo jiroji. Saba saja ngambachi. Imamu wanganchi ujida mimi runi ngeji. Echoko ulire chiti wanzani. Lubinga. Sasa jana. Obado chima intibulicha gambie. Mumukwano muhiti divo chukora. Ruachi. Sheikh AbduRahman. Sheikh Ajit. Ekitiibwa kyayina olabira ddala nga gwani afunye akakisa Ssaabasajja abeeko byagamba. Aba Ssaabasajja yasinga omutonzi waffe. Kati nabajja omutonzi bwakulagira okusala nga ndi busy. Bikwatagana. Tuwekube mutochi. Kur'ani bubaka kuveri yani.
kuveri Allah. Imamu wana mukwano gwange. Nogezo ufuna mukadde nagati nasiga ze baluwa yo. Chitawi jialika kuwadi ikide. Ndiri ya antonde. Tusigala tutude waliwe tutula. Eranga mino nti nkwega ili de. Tulabaganencha ngenze ya antonde. Buzibuchi. Tata ino baka buyande kira. Omkazi yanko lechigambo. Bulijo ya usirikira. Imam, ogero kuzuro bako obo, ngamzei chenu ya liyama nyolu lugwara. Na abu wandi kama lugwara. Osirika busiri, sito ya lakutekida biebitegeza. Oino kufefe tani ya manyolu lugwara nyambe. Tata ya liya agambaji. Fetu siriki de Kur'an, tetumanyi biebitegeza. Kur'an ya ubanji ya liyoyina, Hafsa, Sumaya. Gwa kunami la dunia wakati mubanji yejo. Gulieno kuna mahe liba kubanji. Baku se kwetega. Kwete gula kwetege. Gwewetege. Elio yine banja. Abaye, wali wa nzo kuangale mirembe monsi. Nga yava kubulira kwa mama we. Nyoka inabi ya gama. Mwana, neda, obado vigobi yivyo na yivyo kuje Dubai. Nyoko na jabi uli angatifa. Sumaya. Sura. Sinze mkuzana, mkuzana. Togeza. Tokolaji, biena ulide, ogenda Abudhabi, togeza. Buhoka kasanti nyanyoko. Seka isi mokolaji. Era Allah yuga kabira nga mama. Mama, mkwega ilide, nyamba. Akwe sende, akirize. Luachi, echitiba chomuwa. Atena yu agendo kugana, kuba kulumirirwa. Binji Allah biyatugana kutulumirirwa. Abazadde bawansi tetusobola bageragiranya ku mutonzi waffe. Message obubaka bw'omutonzi wo buli mu Qur'an. Lwaki ozibye olunaku nga tobutunuddemu? Nga toweza saawa bbiri nga tonatula ku mutimbagano wa kisalo. Ozenu zeri. Wallahi obudde bwe tumala ku masimu singa bwe twali tumala ku Qur'an. Nga ate bwe tumala mu Qur'an bwe tumala ku masimu singa twesiimye nnyo buli obubaka buveri mutonzi wo. Bono waka buwaba yae, message ya teba kubabubi. Juma alikugwa limba limba, wali musara uweleze. Kati Allah inamucha kulimba mkuruani, omumo obode. Mkwega hili denyo, salamagezi gona, oigo kusuma Kur'ani. Ngabu wa salamagezi gona, no jeno. Biwaita mubi inji. Yabiyo na Kur'ani tebi kuwa gazi. Kur'ani liwa fe Uganda, kumpi wali muzikiti. Gwine nteka teke sumesa wa silamu. Kur'ani. Free of charge. Chenka kasani nese AbduRahman yono. Nga mukanyiza kubuda hizo buta kusaba senti. Cheta agisaji. Okuigo kusuma Qur'an. Cheta agisaji. Okutege rabu baka chi. Obulimu Qur'an. Baganda bangi. Lero onyirira. Goruza nencho nobo onyirira. Bano onyasuma ya mkwano gwange bazoka. Wallahi alimura bake miaka abili ya gajia. Yoyo, mtuka kongo sabato eno ya bureli miufu. Nga tebi mtu wala, tebi mulia ya de. Oba ya gorode, oba ya gorode, agendo kuseka, ngana kusenya, tia senye. Emi haka vili mase jija nga senyaji. Nga nemi masimi sige. Kati kuzuro mchana miaka atano nga liku miwasi, gomu gamboli. Kati shaitwana. Kakati. Ofachi, ombiri ogukutawanya gwakiseera. Akabina kaakiseera. Abantu balina obubina mu kyenda. Nga leero kwali obukwazi ffe twaliwo. Nga ne byatunyumiza twati tetubyetaaga. Olegebere wenna n'owulira nga kweriri. Limpere emyaka 14 ojja dinyolola mu peta. Olitaasa butaasa liveeyo yambale. Myaka 15 ngebere mutabula naliyo. Tabula chai ngani ya lubietura na jiu. Bochuka nilichuka. Bohumula nilivumula. Ya kugara angatani. Ya. Bunga ya gara angatani. Kakati. Ofachi. Tukuatagane novu wako kuveri ya mutonzu wa fe. Tuwa ina muendo guneri mutonzu. Ibika wiyandi wa debi inji na ye. Oluo gude. Saba loo echitiwa. Ya tukole den teka tekeno. Allah tuwe yune mirundi ya mirala minji. Badwa Allah, mumbere nja ulo kanebaze nyo mchala Sumaya. Iyade, Sumaya tulinyo wa nja ulo, Allah ya kuronze yo kuronze.
bachiyamani webali bebandi badde bachiyimiriramu Allah yasaze okuyisiriza kumwe temwira bangabe enjawulo tukwatagane no mulundi okujja ne mirundi ejijja nebaza nnyo mwana ono Abdul Hakim yatugenze kitufu tuli sabayimbi bangi kyekiseera tugantu mutufu naffe kitulumiriza ganti ekimala kimala kuluno katuleete basomesa nsalo ekitiibwa ebbanga lyonna abajjira eddala ku sayidi eyeyeyo kuba si waffeeyo ffe essanyu eryaffe si wano kati ababayimbi basanyu lya sayidi eri ffe essanyu eryaffe tulina gye tulaga tujja kusanyuka mu kiseera nga abaasanyuka ate bali maziga insha allah kannebaze nnyo dereva waffe omuvubuka Kigozi Kenny okuva lwe twazze wallahi bintu byewunyisa Kenny si musiraamu bamutwanga dereva nga bana basajja bazanye mwana nga ddala bituufu baline munne Paulo buli ensawo zennyini okuviira ddala ku hoteri tebatukkiriza ne simu nti allo owekitiibwa kasente ke nataddeyo nsaba bizinesi yange ekulaakulane ku lw'omutima nange kwe nataddeyo kasente kange abimanyi ffe tetujja kukwebaza ffe tujja na kuvuma buvumi kwe tulinde bwe tuyita bango twebaza nnyo omutonzi waffe atukolidde enteekateeka eno nkola miro buteralikira mbeera yonna waali byonna abimanyi mutegeeze nga butegeeze okusoma kw'abaana obuyo akumanyi atalla mulungi okusoma kirala n'okuba obulungi yabyawula teyabigatta kino ntero kyenyumiriza mu Mawejje oyo nannenya nze saasoma sina baluwa yonna bano bwe twamaliza secondary bo bagenda twamaliza primary bo ne bagenda ku secondary bagenda kompe muzirimu ne tujja ku birayi twabiyaye ne bigana ne tubiva kati olwalera ani ayisaani oyo ye Allah batukyaza kutwa ni imam kye yuno oyo bali bayizi be kawempe muzirimu baloya ba engineer ba architect asima yaba bali ita interview yu niruka ndimulabi Allah bwa ino buyinza fe twasimira bwa iseri mazi nga muli ku lusozi wa gulu mwaga wereza nga wafi simwe mtu ise nga batuderi wansi kutaka nga fe tuliye nungu ntebe omwana oto ina choinza kumuwa kwenkana dini toyina choinza kumuwa kwenkana dini lwaki obo mugase butelevu ku mutonzi wa mwe kamala byo no mutufu vako eno bakamala byo nabe eno ebyaffe bino bya manya juze birogorogo byali biita mu musajja mukuru oye Allah mugura mtu ina nyo chononya kolagana no mutonzi wo chechebe icho ina munsi gwali sasira Allah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna gwali sasira Allah nasomoko muliro na ingire janna fakad faz aliba wangude aliba yesimye aliba amaze badwa Allah bila focused ku dunia si wa mwe kolerira kuyingira jana atengo jaji ingira okuja kongo no ganna ngani insha Allah tabaraka taala nafuna mu lugezigezi olwayi na chaize tukigabana naye mumbere ye walokufa nanira lady Abdul Hakim yize muji ono ntulugunyize yusina buzima binji mana kakumpele akasuba sija kwa sibi akwanika mkono kubabwe naho obaddeo okuja kata baddeo kuye enjogeza ange tawse binjize alhamdulillah binji bomalo kumpele medi na dalo singira nti okuvewa imam naam sasa so kunyonyola enyewe kufi vuka enenge dia ichire semu ngabori manyinzi ya itaita nyepale ne picking esonge yo ne situation a change semu nti nulenye dini ya fe obsinge bintu bilala wana toli iwo na dala kufe nti ababa denye mubera ye kwa nti Allah yakiriza this time to anti kwasa ze dilo ne tukoma we waka wallahi mwako mwe waka elisi wa fete mulianga mujalo rulali Sikwa chileko dalara, Sheikh. Masha Allah. Muzina rugumpele mkwano gani? Muhammad Kato. Assalamu alaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullahi. The set tensions of Iga, Sheikh, is the vintage and sin to Maria Mubele. Yeah, chitufu. Chala, wakubu kabana ange, wabatu wanawa kuwasa. Noza chetisela. Tuve mbutambu ze. Kwenye vietuwe maa atebe bilala. Waalaikum. Barakallahu fika. Sheikh, ngatona gena mchatuizemu. Gumpero mchalo oyo. Isiye biguzo binji. Tewale buzibu mpayo omuntu ngombabire.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wow, so kala ni mazana sheba fe ni nzichensi nzo kuigamu tukichimu kuchikwase anawa. Ata ya mani ntikika ya fe juwe tunasuma, bana chava nasuma. Balikola muli mochi. Balikola muli mochi, bali de. Yonna tulimu kuwase. Orede nebya fe tetulimai. Kachato tunga nabi ya bani. Gubado chumenti ya bali vuga bode Uganda. Abali bakonda kita batakisi. Basikari. Abali jenu. Mkande kano bali kumasome. Betu watute mchisuru. Naam Sheikh Rubinga. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Kwa za Allah tukunga nizewa na waleo. Amina sewa. Zetuwe baza basome sabafe. Kisome sedwavyo na. Kienjize mwisome sedwa. Okusoke la dara kwekuliweza akida yafe. Enzikiriza yo. Enzikiriza yafe. Tuino kujiniweza. Etutegela. Obubi mwubutambuze. Wallahi. Lebizi bubinji ebiinza okukufahamu. Wallahi. Okuteka gari wanumuduni ya ulimu supermarket. Yes. Bipakire mu. Goma. Ande nyambala. Nyambala ya bachara nkuru nyo. Atenga teka ya vila dala kuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gabachara viva batekeze nsongeyo. Atenga kwe tukoveri la. Aya size ya tusumete mkande wa. Nsongeyo. Kukubiliza banyina fe. Asoboro kwa marugunji insha Allahu ta'ala. Mugu tu ufafsu wakati gora wa yuya mbade. Sabalo ichi tupa tuko evoli ya rabi. Na. Kongereo. Mpa yo. Mpo mchalo limo nsona. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndiyo kwe wazara shia. Na. Wafiki mbara. Na watesi tesi. Tumwe wali nyumi wafikana. Sora kwa gajia wa mbizeo. Amin. Amin. Nde chensi nzo kujida. Ti buli nsonga yunga tutupase Allah.